Yes, PROJOURN media atemato akatambi kolaba ate ke katambiko omukulu omuhoozi wali ekabaale ngate asinkanye omukulu jeno kale kayihura era katambikano ngenda kulekera obulire byebadde banyumya muko naye kasachuletinga ku social media olw'ensonga nti okusinziira ku Banankyukakyuuka bavuddeyo ne bagamba nti abatemu ababiri olonga moto basisinkanye kino kiddiridde kubanga bwino era abantu bangi bavayo ne ba alligating anti ate mwatu omukulu ono kayihura ye yatugumbula ate kawesi saidi zawali ekulambiro ate n'omukulu muhoozi ebize byonna byogerwa byaze akola behind the scenes okusinziira ku mwamika kwenza ti omukulu ono mutemu nnyo era mutemu nnyo ddala byonna byeyesesa sesa tebiriyo wabula musajja mutemu nnyo n'omutima omukyafu era nga yomu kuba mutuusaako bimaka ebyo ebyokumusalasala fenna byetwalaba ku social media so katrendinga olw'okuba nti abantu bagamba abatemu ababiri basisi osobola otuwa endowooza yo ku bantu bano oba ku nsonga eno olowooza ensisinkano eno omuhoozi agezaako creatinga ki PROJOURN media. Good, thank you. So, your younger brother. Nice to meet you. Thank you.